Omurozi wetu mulungi kwenda kutangira mutekanize zeno turambule bunyoro kandi nkabulikira amabara ninyo Julius Kyomuhendo omusajja omulisa kandi mbamuyihwa wabamoli mutekanize zeno turambule bunyoro tubantu enda kenga ebyo bulambuze byembaganiza ebinyakuli mu bunyoro kiro kintu tujja kuba turambula omuti ogwa Nyakahuma abaganda bagweta Nakahuma omuti guno kusangibwa omunyamasaza eya Mubende kandi orugendo lwaitu rugenda Mubende hamuti guno gwa Nyakahuma tukarutandikira Kagadi obo kuba novuga kuruga Kagadi genda Mubende okusa kuvugiraho esaha emu ne dakika 40 nizo kilomita 10 n'omusanju musajja mukuru kadukuna kigolya obo kuba noruga Kagadi kugenda Mubende okuraba munyamasaza ya Kibale no munyamasaza ya Kakumiro obo nubono ohika omunyamasaza eya Mubende kibiro munyo kibona kiraju kwanti enyamasaza ezo zona ibiri Kibale Kagadi na Kakumiro ekabanyamasaza emu eya Kibale Nkoto hanyuma yokuvuga esaha egiyemu ne dakika 40 tukahika omurubuga orwa Mubende obo kuba notemba harusozi kugenda hamuti guno gwa Nyakahuma haiguru akasozi hano kuba noreba kurungi orubuga orwa Mubende galimanano ne tukaba twina kwemeraho hano kuri orubuga rwa Mubende nko kurukusana oburumyo bukwegombesa obusanga bunyorohonka ari kutuhondera Kitara TV ebyafaye bikutoleka nti enyamasaza ene ya Mubende kikaba kichweka kya bunyoro baitu hati ojja kuba nohura ni babazo Uganda habo kuba bajungo enyamasaza ene bakagihali bunyoro bagiha Buganda chizoni naikaho hamparo nagendaho kihande nyatarivankai kayo mwije turam era niko butwayikira omukikaro kino tukasanga yo musajja ono yatutangirire yatutwara nambiriho kwandika amabara gaitu yaturabiramo ebiragire bikuleme ekikaro kino nebyefaye byembaganiza ebikwata akikaro kino ekikaro kino kiri mu mikono kandi nikirorerwa obwokama obwa Buganda habukuba maziro kuba nimbasoborora nti Mubende bakagitwara mu Buganda ojja kuba nohura omusajja ono n'abazo Uganda Nakahuma ekyo bulambuzi ky'omukyala Nakahuma ekiko kino kyatandikibwawo abachwezi abo nekigambibwa bava mu Ethiopia nga abachwezi abo bali tebalinga ku abantu ba bulijjo kubanga abachwezi abo balina amaanyi ag'enjawulo abasobola okukula watanzania balabika abachwezi abo nga basobola okuwulira ku bice ebinaabawo oba ebyali bikozeeko n'ekirala ekyenjawulo kye balina nti bonga omuntu yenna bw'afuna obukulu bwonna kategeka abadde basobola okukwatako obukwasi n'omusabira n'awona abachwezi abo mu kubeera mu nsozi za Ethiopian Highland baalwamu okumala akaseera naye olw'okuba nti baalinga balaabe batuka ekiseera nga bali ssente omudde okukoze gukendedde n'okuba nti amazzi baali basobola okunywesa ssente zaabwe gaali gakoze gakendedde gabalekera okuva mu kifo ekyo era ne basaasaanira mu bifo ebyenjawulo nga banoonya basobola okuliisa ssente zaabwe awamu n'okutambuliza obulamu olw'okuba nti abachwezi abo bo tebaabeeranga mu kifo kimu tebaafunanga budde busimba mu kifo kyonna kyonna kyebakolanga kyebaabeerangamu naye olw'okuba nti baalinga bali friendly eri abantu bafubanga nnyo okulaba nti bwe baatuukanga baagattaganya abantu abo oba okubeera obumu nabo abachwezi abo boogerebwako ng'abantu abagatta amawanga ag'enjawulo era mu kubaawo kwabwe mukisookera tebalina mannya gonna nga bawulira Nakahuma bawulira Bandawula bawulira Kiwanuka Bansoko baani wabula amannya ago bajja bageetuma oluvannyuma lw'ebyo bye bajja nga bakola ki bye bajja balabiza bye bajja bakola omukyala Nakahuma omukyala yazaalibwa omukyala ayitibwa Nyinamwiru yali maama wa Nakahuma era nga Nyinamwiru oyo omukyala oyo Nakahuma kyava yakola erinnya eringi oba erinnya eddene yali mukazi wa kisanyo nga ayagalanya abantu olw'okuba nti mukulembeze baabwe n'ebigye baatambuliranga basinkananga challenges nyingi n'entalo nyingi byose basinkananga gye bakola gye baayitiranga kyabaleeteranga olumu okufunamu entalo naye olw'okuba nti bo baalinga abantu batali bayiiba musaayi baafubanga nnyo okulaba nti tebaba nakifuna muntu yenna kyova olaba nti baayagalibwa era bw'otambula mu Afrika muno kitundu kyogendamu newankubadde buli ggwanga likyusa olulimi lwabo naye bonna obukyuzi obukola ki busangibwayo abachwezi abo olw'okuba nti baalinga bantu bakozi ba bintu ebyenjawulo oba ebyewuunyisa buli batukanga balekangawo mu maaka era
eraga nti ekifo ekyo bakikoze bakibaddemuuko era kigambibwa balina ensozi 99 zebaatuukamu okwo ezo ensozi 99 ebimu ku bifo nga boolaba kino kiri wano Nyakahuma bye baakolerangamu emirimu gyabwe olw'okuba nti mu kusookera ddala baalinanga ente nnyingi ate gye baatambuliranga olumu baasinkanangayo abantu ab'enjawulo baayagala ng'obakolangako entalo okubabbako ebyo byabo bye baali balina baasalawo okwerondamu obukulembeze kuba mu kusooka tebalina bukulembeze kyonna era olw'okuba nti kwaliko omusajja ow'ekisa ennyo era omusajja yali ow'abantu ennyo eyayitibwanga Ndawula oyo yalondebwa nga kabaka waabwe yasookera ddala era olw'ekisa kye yali alina abantu baamwagala nnyo kubanga buli we yagendanga yafubanga okulaba nti akwatagana n'abantu baasanze mu kitundu ekyo era n'asigala ng'abatambuliza wamu nabo era n'abazuulira ebintu bingi nnyo kabaka oyo wamala okulondebwa olw'okuba nti yaliwo nga kabaka nga talina mukyalo kwaliko omukazi ow'ekisa ennyo omukazi oyo ng'omuntu yenna singa baba bamukutte katugeza azizza omusango gwonna oba omuntu oba akoze ekikyamu kyonna kyonna omukyalo yavangayo n'agamba okusinga okukola kw'oyo obulabe akiri mu bubonereza ennungi era omukyalo oyo yatumirwa Nyakahuma olw'okweyimiriranga abantu abo bye yasisinkananga omukyalo bamala omulonda nga mukyala wa kabaka bajjanga basinkana challenge nyingi era ne beekolamu abalwanyi nga boolaba Kiwanuka boolaba Bamusoke Bakibuuka Omumbala abo nabo babatuma amanyi okusinziirako bye bajjanga bakola era Kiwanuka ye bwe basinkananga olutalo ng'asobola okubulawo obula ne bawulira laddu ng'eva mu bbanga n'okubaawa badde balumbagana mumba mu Kibuuka Omumbala nga ye bw'abulawo obulawo lusaale nga buva mu bbanga ebintu ebyo byabafuulanga nnyo ab'enjawulo ng'olumu abantu basinkana bamanyi okubabuulira ku biki ebinaabaawo ate kituufu ne bikola ki nebibaawo abantu abo baayongeranga okubaagala era omwami oyo Ndawula yabazuulira okulima era ye yasooka okubayigiriza abantu bonna be basinkana yabazuulira obulo n'abazuulira enkolimbo n'abazuulira nti bisobola okuvaamu emmere abantu beeyongera okumwagala era kye baakolanga ku bye baalimanga okwandibadde ng'okusiima kabaka waabwe baddiranga ku bibalimi ne bakomyawo okusiima kabaka waabwe olw'okuba nti baatambulanga mu bifo bingi kyabaleeteranga abamu okubaawukanako olw'okuba nti olumu abamu basinkananga ebifo ebirungi ne babyagala bo ne basalawo bakoleki basigalaawo nga boolaba nti kati wano Nyakahuma tulinawo muti waliwo ebifo ebirala nga bawulira Ssemwema bawulira Nnyina Mweru ebifo ebyenjawulo ojja kusanga wali olwazi osanga wali omuti osanga wali omugga nga bye bimu ku bifo bye baakola ki bye baabeerako okwo era ebifo ebyo baaberekangamu maaka eraga nti ki ekifo ekyo bakibaddemu kubanga baayinangamu abakozi b'emirimu egy'enjawulo abachwezi abo mu kutambula kwabwe olw'okuba nti abamu baagendanga babaawukanako bagendanga bakendeera mu nnamba era mbu baatukira mu kifo kino baatukawo nga bamaze okufiirwako ente yaabwe eya bihogo kabaka waabwe Ndawula wamala otuuka wano n'abazuulira nti basobola okulima obulo ne buvaamu emmere n'abazuulira enkolimbo nti zisobola okuvaamu ente beeyongera okumwagala ennyo naye olw'okuba yali anafuye n'entalo ze bajjanga balwanyi ng'akaddiye n'okukaddiye omwami oyo yatuuka n'abulawo kyabaleetera okunyigirizibwa mu mitima gyabwe kubanga kabaka waabwe baamwagalanga nnyo kabaka waabwe ye mukyala we yakimanya nti kabaka tagenda kuddamu kuyoleka nga bulijjo wabadde akola ki wabadde abeera kubanga yasalawo n'abula omukyala we kwe kusalawo okusimba omuti ogwo n'ekijjukizo okusobola okujjukirirako kabaka waabwe nti kyekino ekifo kye yasembayo kola ki okulabikiramu bw'amala omukyala we okusimba omuti ogwo yasigalawo nga y'omukulembeze naye mu kusigalawo nga y'omukulembeze ate abaami abaalimu tebakisiima kubanga mu kutambula lwe baatambula kwaliko muganda wa kabaka Ndawula yali ayitibwa Kitara era omwami oyo Kitara yayiganya nnyo Nyakahuma okumulwanyisa ennyo olw'okuba nti yali asigaddeyo nga y'omukulembeze kubanga abaami tebakkiriza nga kufugibwa abakyala nga bo we bali era omwami oyo bw'ayiganya nnyo Nyakahuma kyamusawo kuba teyayagalanga nnyo ntalo era omukyalo oyo bw'amala okutuuka ekiseera nga Ndawula amaze okulawo yayagala omulaalo w'ente era ayitibwa Kaliisa bw'amala okwagala omulaalo w'ente ayitibwa Kaliisa Kitaka kyamuwa chance okufuna engeri gy'asobola okulwanyisaamu ani Nyakahuma era Nyakahuma baamugobaganya n'addukira ewa Nnyina Mweru n'abeerayo akaseera naye omukyalo oyo teyeekwekera ddala nti yeekweka kubanga engeri gy'ayagalangamu nnyo abantu be ng'ate akimanyi gy'abalese si walungi kubanga Kitaka bwe yadda mu bukulembeze teyali nga Ndawula nga Kitaka omuntu yenna bw'akola ekikyamu kyonna kyonna attamutte ng'okusalawo kutuzibu kati abantu baanyigirizibwanga ne bajjula ne bagamba Nyakahuma bangi ate oyimirira era omukyalo oyo yakomangawo mu ngeri eri invisible omuntu nga si buli omuntu ajja kola ajja kumulaba wabula yeeyoleka ng'oyo gwe yasiimamu oba oyo gwe yalabanga ng'ali mu buzibu bwe yavangayo n'amweyoleka n'amugamba gyangu ogundi ofukabire ku muti gw'osabe bonna asaba nja kweyimirira Ekitaka tojja kufuna bulabe era omuntu oyo bwe yajjanga n'akikola n'ajja n'afukamira ku muti nkerawo teyafunanga bulabe baatuuka ekiseera ne balaba nga obwakabaka bwa Kitaka bakyala bwetaaga ne basalawo okwekolamu omulimu balwanyisa Kitaka era buli omu yatandikanga okuwunya enjiri erimu n'ekyo kimanyi bw'obeera n'okukamira wali Nyakahuma baatuuka ekiseera nga obwakabaka bwa Kitaka tebakyabukola
tebakyabuuza era ne beekolamu omulimu ne baluwanyisa kitakwa mpaka bwe bamugobaganya okumuzza gye bayita ettanda. Bamala okumuzza ettanda omukyalo oyo Nakayima yafuna chance esobola okukola ki okudda naye mu kukomawo kwe yali takyasobola kwesiga abo abaali basigaddewo kuba yali akimanyi mulimu abamu either abali ku sayidi ya kitaka mulimu abamu abatakola ki ate nga ye teyayagalanga ntaleezo kubanga yayagalanga nnyo okulaba nti buli omu abeera butya abeera bumu kyova olaba nti bw'otuuka wano osangawo amawanga gaki ag'enjawulo kubanga abakyezi abo buli watambulanga buli ggwanga lye baasinkana bakwatagananga naye okutambulira wati okutambulira wamu kubanga wano ojja kusanga nti waliwo omunyolo Omuganda Munyankole Mukiga Munyarwanda buli ggwanga lyonna nga likola ki nga lyayingira. Nakayima bw'amala okukimanya nti kitaka agobaganyisiddwa n'akomawo yakomawo nga y'omukulembeze era n'abayita n'abatuuza n'abagamba naye wendi temufaayo bw'owuliranga ekizibu kyonna ekikusunga oba embeera yonna ekulemerera jangu ofukamire nga wali okola osabe tojja funanga ki tojja funanga bulabe era okuva ne ku bajjajja ne bajjajja bagoberera ennono newankubadde baalinga tebalaba Nakayima oyo abamu kubanga abedda bwe baatukanga mu kifo bino baafukamiranga ne basawo olumu n'awuliridde bwotera likola ki era kwe baava ekikugituna emisambwa olw'emisambwa olw'okuba nti abedda bo baddanga mu famire byabangamu bubira bwereere nga tosangamu n'abantu nga bolaba society befaanana baafunanga ku chance obw'olumu Nakayima n'avaayo n'amuyoleka oba oluusi nga tugeze omuli awo mutambula oba oli tudde bibyo n'osisinkana omukyala ne mwogera n'otuuka okutambula ogende gw'obadde oyogeranga naye nga tokyamukola ki nga tokyamulabako kwe kwava ne bagituuma emiti emisambwa naye ng'ekifo kino kirabatereza era nga boolaba abantu abajja wano abantu abasinga bafuna kulabisibwa ku kubanga kibayita obutunzi. Kakati essaawa zino Nakayima kyalabikira mu bantu olwaleero saawa zino abantu nga bw'obalaba saawa zino abajja wano bafuna kulabisibwa kwabwe okw'okulota ezo ali Kampala kuba abantu abasinga bano bava mu bitundu byaki ebyenjawulo omuntu asobola okuba gy'ali n'afuna okulabisibwa ku mukulota ng'omukyalo yamugamba either asobola olabikira mu kifaananyi kyonna kyonna oba kyamaama oba ekifaananyi kyonna kyabaasimba namugamba jangu ofukamire wali okola osabe kati ku ssaawa zino baasalawo okukoleramu ffe abantu nti osobola okubeera ne munno nga munyumya emboozi mu dakiika bbiri n'akyuka n'agamba nti nze Nakayima n'ayogera ebintu nga bya myaka nga 5 nga n'emyaka egyo tagireka naye nga bw'ateera n'ombuuza byabadde ayogera tabitegeera so kati essaawa zino osangawo omukyala abeerawo omukongozi waabo oba omuweereza waawo alina okuyambako okulaga nti wano kola booti ne booti booti naye nga Nakayima takyeyoleka ng'edda bwe kyakolanga ki olw'okuba nti society kati zaakyukamu ebifo bino byonooneddwa olw'okuba nti biggibwamu olumu emiti egyo gye baayagalirangamu n'ebyo byakolebwanga ki kati Nakayima gwegwa omuti guno omuti gwatuumibwa Nakayima olw'okuba nti omuti guno Nakayima ye yagusimbanga ekirikizo okugutuulirako bbaawo amala okugusimba era kwe kugusabira ku maanyi galina ag'enjawulo naye nga gwekolako ebisenge eby'enjawulo nga buli kisenge kiri purezenti nga bwe baatambulangako nabo awamu n'ezimu kwezisolo kyenamumuntu omuntu bw'ajja wano abanga boogenda namugongo okola ki okulamaga so kati ne wano abali wano bagoberera eno naye nga balinga bagenda namugongo okola ki hanyuma y'ebigambo ebyo Nyamwingi akatulambuza ebyoto ebyembaganiza ebinyakuli ha muti guno ekyoto kino kitwabandiizeho kino kyoba kyeta bamweyana ebisani bino takwebeirwe twabikwataga nitwebirira habwokuba bakaba tugambire nti tikikwikirizibwa kuteekamu abantu abembaganiza abanyakuli omukiikaro kino kubateeka mu bisani byaitu bakatwoleka ebikwate byembaganiza abachwezi bye bakozesaga esohaani amabakuli n'ebikopo byabwe ebyembaganiza nk'okwo kaakubirira mu kisani kino banyweranga omwenge gwa Uganda kati waliwo zino zibayita endeku oba karabashi zibanywerangamu amwenge omuganda amalwa Abarungi ejwire bikuhuniriza
I saw the world with my eyes. Coloring kende nebinyonyi. I love the nature walks. Nagenda machizoni. Naikaho hamparo. Nagenda ho kihande. Nyate rivankai kayo. Mwije turambule vyaitu bunyoro. Ebyoto by'abachwezi bino bikombeka okusikira hali abachwezi bana bembaganiza ebintu ebibakoraga. Hati nka kino ekyoto okulwa kiroho obusa kikaba kyoto kya Kaliisa omuliisa we eyaliisa gente. Yeah, we have the drum city. Masindi. Yeah, we have the airport. Ngigyo, no matter the size, no matter your height. Mwije. Musalo. Muja ruchangero nyego batogoro kenye gatumba kigule mu mugongo. Nyanjaka tumukira alamu yebiwanga bunyera mapu hangiriza gutamba. Ijoro lesu makinyanta zoka bonko twaire kule butiyaba. Okwana kuro wezi kweko kuzisana. Bunyero ni hozi sanga. Abantu tibananuka evaselero barambuzo waitu bananuke. Bunyero hama. Good ocean. Mama, yo. Bunyoro, mwije. Mama. Ekimanyire y'omuruzi wa Kitara TV osobola kuba otaagana obuwula nti omuti guno gugira amabeere nkanyowe era nkatwala obujunaanizibwa nyamuhabuza omusajja ono nti amabeere agabagamba gataha muti guno gataaka. Akangamba agogamba nti obusumi bugenda ne buhinduka ebintu ebimu bikagenda ne bicabukaho ne bichweka hamuti guno. Zanoko mweso nyumirwa karuma hatali mono kurumwa budonga lya mikasiya ne mitumba kibiro munyo kibona nkobe kibali mabale mazindi kikali bunyoro yakabi. Mama, yo. Obusanga bunyorohonka ichwezi nkagenda budongo. Omukiikaro kino nko ku mazirige kugambira nti tibenda kamera kukwata abantu abanyakuli mu kiikaro kino. Bayita okusikira ebitwabwine abantu nyamwingi besomba mu kiikaro kino okwegambira n'okufuna emigisa ogwa maama Nyakahuma n'abachwezi. Nyate rivankai kayo. Mwije turambule vyaitu bunyoro. Mama, yo. Bunyoro, mwije. Mama, yo. We have the old city. Yeah. We have the drum city. Masindi. Yeah. We have the airport. Ngigyo, no matter the size, no matter your height. Mwije. Nkusiima y'omuruzi wa Kitara TV kwikaragana otuhondera mu ngereza embaganiza omunteekaniza zaitu era ezembaganiza. Obugulani bw'omulundi gw'okubandiza kutulola bayiraba olina kuba n'osubscribinga ha channel yaitu kandi n'olikinga na Facebook page yaitu. Okwika obutwaitaitana mu nteekaniza ezindi na muno munene yatulambule bunyoro amabala ninyo Julius Kyomuhendo omusajja omuliisa kandi omwiha w'abamooli. Mwikale kurungi mugorobe.
Kitara TV, Kwegesa, Kumanyisa.